Yes, PROJOURN media ye Mathias mpuuga ate aganye okuzikiza era ayambalidde buli ayambala akakofiira ka Nup ate navayo nayogera ebitakwatagana naddala ku kibiina ekya Nup. Mpuuga ono yavuddeyo nga mukambwe ng'alabula naddala babuloga ab'enjawulo ab'ekibiina ekya Nup abavaayo ne bambala obukofiira olwo ne babaako be batandise okuvumirira. Naye Mpuuga ayina otegera ekintu kimu, babuloga bano oluusi babeera tebatyoboola naddala ku nsonga za Kabaka, kubanga ekituufu kiri nti tebaba kuvaayo ne basaawo tension oba akazito. Teri yanditegedde nti Kabaka na mulwadde oba teri yanditegedde kituufu kigenda maaso mu lubiri. Era babuloga bano be bavaayo ne basaawo akazito okukakana nga Kabaka bamuggyeyo luli ogwasooka ensi yonna neera ng'omusajja ali bubi nnyo nga bw'okiwulira. Era ne kati abadde takyalabika ne basaawo pressure kukakana ng'era alabise era ne ku misinde amatu twamulabye. Era gwe mugaso ogwa bano babuloga. Era mu mbeera eyo tonenya bantu. Mpuuga teyandinenyeza bantu kwogera bintu ng'ebyo, babyogera olw'obulumi bwe balina eri abantu be baagala naddala Kabaka kutadde ate ne Bobi Wine, olw'ensonga nti ye Bobi Wine tavangayoko ate natandika criticizinga babuloga kuba ye akimanyi nti gavumenti eno w'otabeera owefulambo oli corporate nti oba gwe otambulira ku policies oba oli mukungu nnyo oyinza obutamalaako nayo. Yeetaaga abantu abakoowu, abantu akugamba A oba B nga kikugamba point blank. Olwo nawe n'otegeera nti ensi etabuse abantu banyiivu, abantu bakoowu, so si byakuwomereza. Bino Mpuuga byayogera PROJOURN media.